Mu lukiiko olutudde ku kyalo kyayi mu Gomba West, abatuuze era abalunzi b'ente bekkokkodde ababbi abayimbula ente zaabwe ku ttale ne mu biraalo, olwo ne babaleka nga beemagaza. So nze ngamba wabulamu ebintu bino wammanga bwana RDC n'akakiikoko ekisooka okugoberera ensonga mpaka ku grassroots. Kati abatuuze baagala poliisi eyongere amaanyi mu kulawuna ebyalo era baagala n'abakulira ebitundu okumyumyula mu mateeka naddala eko mu kusawa amabala gye gategekeddwa okuggala kye bagamba nti bangi bageekukumamu era balina essuubi nti kyakukendeeza ku bumenyi bw'amateeka. Ne batuula mu mabaala obudde ne bukya ne bapangira mu diiru zaabwe tawaliiwo kikomo ky'amabaala. Birikani bararu mabaala ebaala izi kukamanjirinya n'omukugambira amabaala kuruya kingwire kati njagala mutuwede erimiti nga sawa meka kyokka eri bassentebe b'ebyalo abatuuze baagala babagewo enkola erondoola abatuuze abapya n'okubuuliriza gye babeera bavudde oba ddala abatuuze batuufu abataliiko yeemulugunya. Para niwo kubasa kukwata abakozi okabatumbuka otakumanya nebakuruga otaina na ndangamuntu yaabo omukashesho kugira ngo bakuhamba tone ndangamuntu omwana yijana bamweta kyakabari tokumanya neyakuruga tokumanya neyarukuza. Omubaka wa Gomba West County Robina Rwakojo asuubiza nti wakukolaganira awamu n'abatwala ebyokwerinda okulaba nga batamanya ngamba ababba ente bakulwako ng'obuyinza bwe bulagira nga n'abasengula abantu ku ttaka bakukifuuwa nga bakizza munda. Mwebale kuba bakozi habwokuba muriyo nimurra ahabw'amatungo ganyu ekyo nimukyebale habwokuba muzeeyi ataaha nakitugambira. Nyenda ngu mumanye ngu twakwatanisa egy'enshonga neeza kurugaho kandi okukwatanisa nimukuryeba kwatandika. Aduumira poliisi e Gomba ayimiriza okutambuza ente ekiro era agamba bonna abakola omulimu gw'okusuubula n'okusala ebisolo bateekeddwa okubeera ne pamiti ezibooleka. Kugenda kw'ente nyekiro ekyo kiine kwemerera OC from today we have stopped this. kala bakuliza bannange abakulembeze abali wano mumanye obuvunaanyizibwa bwammwe mulina okutuwa amawulire naffe tusobole okukola ki okubayamba. Mbegayiridde mutukozese weetuli President Museveni atufacilitatinga okubayamba. Kayumba Stephen yakusakidde eggulire lino.